oliku mukutu gwa Uganda Byogere yanaje sinzira kubate ngo tulabe anyo bali de dalan kubizo subscribing ngo sharing ngo commentinga sakono kunyisa mukutu gwa Uganda Byogere tugamba ntina mu buli mbere kwa na sigati ya kusa kuvumuli ansonga sakono kuemboze sali za buli jo nze kakalaamu de answer athali ku camera tukomye we bunyaka mchifo cho mukuru amanyidwanga Mzee Magala atuna bagenda wala soko twanilize ko makago njoke ne yongere kubanya ala kwaniliza nsanso kubala babana bale tusanso ba obala otulaba abatulaba amanyanze Magala tazibwao bali cheo nyakitasimbwa gwayamba demusajja alumbwa ndi muzukuru wa Yusufu musoke semakula wa Yusufu semakula ndi muzukuru wa Yusufu musoke semakula ejeza nenga agalamidde wano nsumbi nasana ndi muzukuru wa Musagala Boleka. Mwe tugendo sengula. Ate mujja tusengula. Wachi golo zani tusengula fane tutasengula gwe. Aseka ti. Twagala kuzimba wake dikalina. Otunyumize. Ah, fatuna oyika nkaga musa tutosola zimba wera. Ono zimba mukumi elisigadde. Ono ina kuzimba mu we batwazika jajjafe. Twagala kula kula nya kibuga. No mufuye nnini nga ine bijje birungi bikula kula nya kibuga. Rije ebijje binyimo okulaba ko hali ngeche changa. Waro nendwe eri kunonge yono ne kibuga nga atentane era bisabulunje kibuga ngera bajaganje tana ya magalesi aleo nada sikutandika sibuli ntana ngera bisabubye kibuga hari kizingo okulabiso bulunje ekyalo bunyaka ntana yange neri nyabunyaka olifule lya amanyi nabali ko ne banyaka nyo ntana era singate liko jine chao chimaze we ye ya nebisibo Ngateli achi maine ntana yangu. Yachifule eche tutumu. Yes sir. Hey. Biva organic and natural product. Bonako yamako kuzigula mbidi sukali pressure house. Ziba sangiwa kwa access building. Braga Road. Dr. Sonjebe wasinzira kupatenga kujia njaba. Nobeda onge nsonga. Bwado kutawanya. Sukali pressure house. Zingamwe kunyonyo de. Ako nsengkole yobutu hondo. So kupatenga genali kuhotero. Hotero. Opposite hotel Sojovaro. Nukupa kunambe duwa nsua screen yao. Dr. Sonjebe ajia kupatenga kugatira ho. Aji karimu mukisa mnyuanyi wo. Akutumide ampele ebirala ajikalimu kulamusiza nyo eneyo dadde ajikalimu teka teko jonda beko nkulageyo nange byenafuna naye nebinaga byosanga bikambuzi yakukubirako kusimunga tankubiranga kaba samize bazibu rwabaya samina mulu walabu kijja munyombi Simani wadaka simu neno abantu olaba tebasima okuva jakirwe yampereze simu nera bila no mutumira manange madamu jaki ngutumide ko nyowe ne yandiza nyone simu njina buli echi wandekera chikola kuleka nagenda nyongera ke mikutu jata akola chi jata ateka ngamu kutu chi wasipapu uyo What's up? Aha, oyo namutekako. Aha. Koko tiko toko oyo namutekako. Yes, sir. Eh, kakati kuri Facebook ne muyina. Nisi na Facebooka. Ne yenga muyina ba mutekako. Ade Instagram. Oyo yes simumanyi. Tomuri aka. Instagram. Simuyina. Ade sina. Ade sina. Ade sina putya. Eh, stop tap. Sina putya. Stop Eh o yala bika kwali ne simumanyi akola che ate yakola muli muna mikutu jijongera kukubunyisa bwa ati kutulanga jikwata wala nze nyakala ko simu mtu kunkubira kati noyo muchala akubyo wa WhatsApp eh oyo baby tunebi na sumaya namudiguri agame namudigido namudigido muwala wa muzukuru wa serufa Joswa serufu za zake ebugala nakase omuchala ngutumideko weba nina kunkubirako weba nina kunjaga chala kese nakubira Mzee Magala nga nakatuka njala mubuza ako no muyingira paka sina gamba owai ewa pengomba niye nyo kusika yezo ze family olukumi mwabiri mwana mwebiri esinga amanyi ngata ina wo bisoma to ina wo kakati anti okusoma ebitabo babibba omanyi babbe ebyafaayo bya Buganda mu batuluma mu nkaga mu mukaga naye yali biina mu mutwe yabisigaza okulega nga bakutumyeko omutwe teriyo kya muweno nga kati gwengo yanga otegeera nti omutwe gwe ogukola gwegenda olaba erayini y'essimu obutono bweyina bwebekwata essimu bisatu bw'omutwe gwe ogugana utyo obunene olaba n'akaka akatono era kasinga layini y'essimu egenda ne mu nnyindo oyo wadde ennyindo oyo ntono
Ngari wachi. Gwewe nyinyo mtuwe guwa batu guwa dechitiwa. Na mba ni mbabuli lechu. Banga mbino kunga mambu wawandikile yoko kubitavu. Na wade kusula mtu uzawe machi hini. Abandubaga natu wawandike. Na mba natuwa soma biwandiko. Abandubambi tebaga la soma biwandiko. Newe nabi wawandika. Ya hati sasuma. Atele wadu nabuba tuleke. Mame sasuma. Teri muwandi siwa bitavu nga tebali basomesa. Wetunuya mbazibu lala nsimbi. Mpozi sapuro kagwa. Ya wani kechitabu mwa basa Kabaka ba Buganda mwurukuru enda munana. Ngati ya soma anti nyobu hati. Na ya aba sigadaba somi. Aba wani sebe bitabu. Kati gwenda banza aliko. Oishitiba Mustafa Mutiaba. Oishitiba Mustafa Mutiaba angu tumideko nyo. Obukuruma yori yotia. Tiba Mutiaba tuwai tugenda wandika basi mbedini mu Uganda. Tuwai tugenda kuwandika na ye. Kwe ganganze no nyeleza ni mutu walira na wandika. Na afu nechivami na afidwa mchala we. Nayo okitiba Mustafa Mutiaba nkutumiddeko obukulumalwe babuli butya. Bane tumirako mukwano gwange omukubasinga okunjagala. Bamita mwami Kalenzi Steve Kaloke. Kaloke Steven. Musajja yeddira muzukulu wa Kisoro. Yeddira ngonge. Mwami Kaloke nkutumiddeko nnyo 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 nnyo. Kaloke yaloka ngeri nyalibwe likola ki? Ogamye family ziri meka ngundi bo Buganda. Ziri ebis family lukumi mwana mubiri ze singa amanyo Buganda. Amani yobo sinzira kuchi. Amani tu sinzira kubantu wabagaba ni takari yoruenda. Abantu olukumi mwana mwababide. Ilabo no gendozi no nyeleza. Obo ya gala. Omanya abantu. Echisingo bata wanya. Nama zimatebaga agala. Akusinge kanewe mugenda mchibira. Akusinga nga mtu denewe mjimidira. Ezo familia ya amo mukasa. Ya amani familia ya Paulo mukasa. Ila ya vamo mwami. Revulani Paulo baka luma mukasa. Muzukuruwe. Ila yitanga muzukuruwe omwami. Ya inanga program jaweza. Tumutendeleze. Ya beranga kuredio Uganda. Ya tanganga sawa munana buli lwa sande. Negwa kumi. Au ni wajawo mzami babu itanga wokulira. Na ye. Ezo family lukumi mwana mubili za amani. Katine family ya Joshua Selifusa zake. Ya amani. Kubaka tiwola bila. Tiwobote wa yaya zimbamaruwa ili kumi na abili. Banyanya wale ukuzaka. Bayaya zimbamaruwa ili kumi na abili. Na katika chari uwa maruwa lila. Kumi na aga. Neneze sija kuna uza geba zimba mbalala uwa. Nze njoge la kube manjiba. Nze sibuka Buganda. Omanyi chibi nyo. Okuna uze bita kwata konga nebibyo tunabimala. Nze chovola sitela kwa agala kusukansi Buganda. Mayro mtuwaro gumuke na murukaga mwenye tambulira. Zimala. Bazi mbeduwa yue nakaseke nga baba kujoswa. Mbazi basinza kwe Edward. Luyimbazi zake. Ngani ya sinzira? Obote. Nazi mba, duwa yue gombe nga sinza kugundi. Mwami yone yaliko wa government bitun, jabeli bidandi sali. Nagenda zimbeli yechiboga nga sinza kwe. Jabeli bidandi sali yono tata bebe kuro. Wa bebe kuro. Nagenda zimba erie gombe nga sinzira ku mwami wili ya mukalema. Yali yaliba wa mchala mwala wa katikiro. Yela ya achari uko ati mubona bona. Mchala ba mtaloda kalema. Yali mwala wa ansibirwa, matiniruza ansibirwa. Na ebawe ba mtanga wili ya mukalema. Nenzi jukila ya famu mrembe yu amini ya ondoza sambu mwono. Sanvu mwena sanvu emyaka moyafira sigumanyi nenga yafira mogo omulembe nagenda azimba erie kayunga ngasina kusamu saba gereka saba gereka ne muba mune bugere sam anti di UPC okuzimba amalwali 12 yasinza ku mikwano je ina mu bitundu Njona ankoledde bulungi ankuyegedde bulungi aha tafire yo ngatenda kujja aha ne bamuzimbire dwaye nakasekenga bazisinza kujoswa selfu za zaka manedda Edward luyimbazi zake owe nakaseke negombo tugambye yo egombe ne kayunga ne aha ikayunga ne basimba ne bazimbira samu sabage Edward le kulu ye kayunga le twina kati Edward le kulu bali zimalwa samu sabage kanobono dayo omanyi bananga abatulaba mwe bale natuwa bula Erinya dirile twali twogera nga tuyite eri omusu baatu gambe erya mpindi bantu natambulira namuswe bane namuswe bine bintu byafe si ya lutalo
Untu kuwa buligana no mgeza wama tutega wira vumbe. Kati kwa hitu gambi na... Kati kwa hitu gambi na... musu. Kati nalinga gambi na musu we. Ne muntu tunuza na musu. Na yaba ntuwa tuwa wude na sanjika bantu ngaba tano. Ngaba tuwa wula. Ngoli mkusoma cha wawo. Nasoma amanya magana na nenono zago. Ngamba wanu viwado wabira vye mchao. Mkomente. Mabira vye mchao. Atonso sele de kali obado manyina bila bidewa eyo omukomment eh baba de mukomment ita comment kati enjawu yesebu kali mzen ntaburwa mumwagala omuganda ayogere nyo luzungu atomuzungu temu mukamba kwogera luganda kakati ne bazimbe dwayo de chiboga olwawiri ya mukalema diri mu chiboga mu tawuni. Elaba olaba mchala makagawiri ya mkari magari waguru gama tegula. Katimuwalimu mchala we, bamita mchala loda kalima. Yali mwana, ye mwana asemba yoboto. Mwamu familia ya mwami, owe chitibwa katikilo matinuza nsibirwa. Bamu takuluwa kusatu, ngatano, ogwo muenda, lukunu endana muetano. Sawa mune lachika na mutano. Nga akoze guwachu. Laji katiki lachasi nzo kutemu, ya soko kutemu wa mwaka waka wa Buganda. Nga akoze isi. Katiki lo ya fune vizibu, biali vitia. Kakati mwaka gwaru kumi mulu, nge na kuzo mweza avili mubili. Ogwe kumi nogumu. Lukumi luenda mwasatu mwenda. Kabaka Daudi chwa. Ya serela. Hati buwa serera. Juki la Dawudi chwa yali asinga nabagere, namasole, nabagereka. Eidi ni dudu sila na magande miezena. Hati Dawudi chwa serera ku miaka na mweji. Hati ngachitegeza ne ilini ya ine miaka na mweji. Uli yali amusinga kubu sinzi. Kubati enzi juki la Dawudi chwa bamuzala mwezi kwa munana, mulukumi lunana, mchenda mukaga. Hakati ne dudu sila yali bamuzala mwezi kwa kumina gumu. Baya faru kumi lunana ata, mulu kumi lwenda atano musambu, luzanga kumi na sato ugo kutano. Na ye, omuntu we miaka na mwesatu, nakati naba tulaba, ilaba tulizo, bagira nyemu omuntu we miaka na mwesatu, yadamu na ayagala afumbirwe. Kakati oluchiko, lwa Buganda, lwa Gana, kati juki la katikilo, ya ina mukwano gwe bamitanga Bishop Stewart. Niyebuzako ku Bishop Stewart, niyebuzako na abakadibu kanisa, waluo na umami ya umu ya limusodoksi wa mitanga starta. Limusodoksi ndoze ya soka ni Uganda. Wa mitanga starta pa sebanja. Na baganti ya umutu kubani na maso ya tete chumugana kudamu kuchi. Kati ya baganda baachila babubi. Mkuchila babubi. Kati natene na maso le neba muaiga iya na agana. Na saru na afumbra Simon Peter Chigozi ya limusomesa. Kulibili na bagirika primary. Kati ya baganda be kutala kajegere. Katikilo tia sigara kubwa katikilo. Yeah. Mbukumi wenda na mugumu. Kwa ndoza na mwezi kwa kubili. Niba mugumu kubwa katikilo. Nemba gabali bachiteke kini. Nemba baganda abaganda babagana. Niba mugati la mkumakai. Nina tete. Elabu liya agenda kumbago wanga mkungu. Bamu kubama jama vundu. Hakati Martin Luther nsibiru wa wavako. Bale tamatayo wamala yali katikilo nakola ana mugumu ana mwebiri ana mwesatu ana mwena ana mwetano kati mwezi gwo kubiri wali waka akagurumbo ako kuwa yetakali emakere bazimbe ko University of East Africa kati mukwagalo juwayo wamala yagana kati jukula Martin Luther nsibirwa yali aino mukwano munji na abazungu Edward Mutesa Sekabaka yafuna ekirowoozo nti ono yasobola okuggusa ekintu ekyo sooka yali muyivu nga alina embeera eyinza okwanguyirwa okuyisaawo ebyabazungu kankyogere bwento sijja kibikkirira era bwe yajja yamalako emyezi mwenda giba nedda giba musanvu yadda gwakubiri mu gwomwenda lwalinaku lwa bbalaza nga ssatu ogwekumi ogwomwenda nasayininga endagaano etwala ettaka lye Makerere ozimbako University ye Makerere. Kati kuruo kusatu. Iyo yenyini. Kuruo kusatu. Ngatano. Bani haba musaba? Okuzimbako. Haba. Anti twa East Africa Community.
twali wansi wa Africa community eri wakati saa zonji batugamba yatandikadde yatandikadde ya januza 1928 obadde mayi nono yajirita no jire nani aliko te ya anti akati atebe bya bufuzi ezi yaliyo nyeri yatinga somedde na wano yali tanna somedde waliyo bufuzi bwansikira nonga twalira ngera bo tulaba mu Uganda bwe kyali twaliyo president nyeri yatandika 13 odese mando za nkaga mwena wero bwetaze bwagunde tebalonda Uganda mwe babateeka university ya East Africa obusomesa abusomera makerere kati mu luswayiri obusomesa gwe bayita muwalimu muwalimu musomesa Julius Kambalage Nyerere kati mu luswayi bamita muwalimu Julius Kambalage Nyerere okitegedde so kati basala o Uganda mwe babateeka university gata enseze za East Africa era bawandikira kati kile barua 22 ezigana university yukira kwali ka abantu kwali ka makenye 12 ndoza masa tonga mu mukalo e makerera obo na wali wa abantu be bali no goba nenga Sekabaka Daud Sekabaka Edward Mutesa Aleese kirozo nti abantu bwe bajja bagenda ba wa mwetaka walala ne bonga bagamba university ya East Africa esobola okubeera abantu bonna ne baba ganda tebasobola kubeera abantu bonna balina kubeera mu nju munsi yaki munsi ya Buganda Mena waliwo omusajja omu yeyitanga mukopi kopokopo yali abeera Nateete. Yawandiika ebbaluwa yeyitanga bwe yawandiikanga ebbaluwa ye. Wano wansi yateekanga nti nze omukopi kopokopo. Nti mukopi nnyo kati ekyogeza ng'anze. Asusse mu bukopi obula. Kati era ng'anze. Kuba teri waalugave nga mulangira oba mukopi kopokopo. Mpulira ssebo. Kaakati n'agamba nti mbadde njagala. University bagitwale mu Lwera. Uwagazi. Naye naga nti mujja kuzimba university nga mugoba wa Baganda. Lugenda kucholu nako nga tekyali Muganda alina manyi mu university. Nenga Abaganda mutugobyewo. Mee ne balwa nsobola ogikuleetera najina ko mu munju. Kuno oti ati kopi. Abajiwanika mu bitabo kopi nazifuna. Oli naagamba nti yabiwanika abiri mu biyo gwokuna 1985. Naye era byagenda okufundikira nga Buganda ogiraba tekyalina maanyi mu university. Kale ebyo bya bufuzi bye saagala tuyingire. N'emirembe gyasigikyuka bukyusa okubanga time yali etuuse nga kyekiseera bagende nga bakyusakyusa. Naye anti nti abasinga ogifiiririra baali Baganda. Nze nali ndowooza ebigambo bino. Ti buli muntu nga ye yatandikawo ekintu. Eggwanga eryo baliweemu enkizo. Bago ba Paulo Ernest Kawali akagwa kubwakati kulukweta mazzi na masanyalazi. Kyekya mugobya kubwakati kiro aga ntakyagaba bwami kati agaba mataala na mazzi. Tuyina enzisa ffe tujja zigogola. Ne bamugobako. Nenze nagenda mu ofiisi ya mazzi wali. Kino ngenda kyogera. Nga n'ekifaananyi kya Ernest Kawali tekirimu bawandiikako omusajja. N'amazzi lwe gajja bakitimbamu n'amazzi lwe gajja tebamumanyi. Nene ekifaananyi kya Kabaka ono gwe yali akulemberako kibale muteeka mu ofiisi ebombe ya umeme. Kati ate okwo okuva olwo okwo kubi. N'otegera umeme yaleetebwa Baganda. Sigamba nti Baganda bwe bandijjukutte. Nene mwerabira Ernest Kawali yabafiira. Kye baakola eky'amaanyi kubumba kibumbe ne bakiteeka wali. Ekikye naye n'amasanyalaze bye bamuzaala Ernest Kawali akagwa. Yali mwana wa Sapolo Kagwa. Nabwegenda olabe emanyangwa bwe bamuziika. Bandi badde abaawumeme batwala obudde. Ne bawa yalinga ku ntaana ya Ernest kuba mwali munju. Bamuziika munju. Yasomera Bulaaya agakwakulawa. Yagasomera ye yannyini yasomera Bulaaya ne mukulu we yali yasomera Bulaaya. Bulasi yo luyombya mweru. Yali amataala naga kandiite ko ne. Queen yamubuuza kiki oyagala tukolere. Asomera yagala mazzi. Yali katikiro nga akyadde. Yali akyaddeyo bukyazi namuga kikyo yatukole nanga njagala amataala n'amazzi nira Abaganda kuvadda Abaganda besala akajegere kuvadda Abaganda besula mu jjulume bamugoba lw'amazzi n'amasanyalaze naye n'otuuka mu ofiisi z'amazzi mu Uganda yonna nga temuli kifaananyi kya Ernest Kawali temuli kifaananyi kya Kabaka lwaki bandu twebazizzaayo ekintu ekyo bino nze soogera mu mawanga njogera ku buvona buddo bw'amazzi n'amasannyalaze ofiisi ya wano enkulu eri bombo ne mubulamu mu muti ekifaananyi kya Ernest Kawali akagwa mubulamu mu muti ekifaananyi kya Kabaka
Kaka, kati amazi gava kuchira. Lwaki tebateeka mu kifaananyi kya Kyabazinga? Masanyalaze. Kituufu, amasanyalaze gava jjinja. Lwaki? Bane tube bankanya abantu tubalinda kuuka ko waya. Nze kino kankibagamba ab'amasanyalaze. Nammwe ab'amazzi. Omanyi mwe bwe mutagambwa ako temutegeera. Tosobola kungambanga no n'emine famire yo yonna erya ku mazzi naye nga eyagaleeta tosobola mujjukira. Tuteekemu kale ekifaananyi kya Kyabazinga kuba eyo ogwo omugga gwawula Buganda ku Busoga. Bateekemu ebifaananyi by'abantu babiri. Ono aliko n'owaffe Mutebi. Tugumire ku ekyo niyo okutwerabiranga nga mutulya mulya mufamu. Zisinga nga nziraba musaabasajja. Ne president yakyava ku ki office president jyoteeka jyoteeka okuba mu ifaananyi kya president ali mu buyinza ekyo kyateeka ekyakabaka omuntu ayagala bwagazi si teeka oli aba akulira office ye aba akyagadde teriyo teeka sivola kabaka baganda nti bajja kuyomba si teeka nekyabuntu okutegeerako nti ettaka kofutubadde lya kabaka. Teka mwe kifaananyi yo ne ofiisi etudde ku ttaka yaani lya Ssaabasajja. Neri ekyabazinga nawe bakola. Ne mba Kyabazinga kati osanga omuntu. Ddala ddala ngo okola mu mmeme. N'ogerega omusoga nga ne mmeme mw'olya. Eva ku kiyira. Omuntu ogwo oba gukola. Abantu bano tubawenga ebitiibwa. Ekya ensi eno ky'obulanga yalina emirembe. Yafugwanga abantu bwe bakkiririzaamu. Bannange Omuganda atakkiriza mu Kabaka aba mubi nnyo n'okusinga enswera. Omusoga atakkiriza mu Kyabazinga aba mubi nnyo. Kati tugambe bwa Kyabazinga. Bunyala teri. Bunyala eyo teri. Bunyala era eryo ssaza lya Ssaabasajja lye Bugerere. Twesiimye. Mmwe n'ani? Oyogedde ekituufu. N'abe Bululi bali wansi wa Ssaabasajja. Nanze kye mbadde ndowooza nti eno ensi osobola okuba mu by'obufuzi byonna by'oyagala naye nga sooka otegeere obuvuobo n'obuddo. Bannange Omusoga Kyabazinga y'abatwala. Nange bwe ŋŋenda e Busoga nina kukola bwa Kyabazinga bwe bukola ki? Bwe ŋŋenda e Bunyoro lwaki owakanya Omukama kye yateekawo nga gw'owennyini gw'oba omulumba kusimu Omukama tannakwegayira nti jangu. Naye otuuka e Bunyoro oyagala obbatabula. Bane mulekeraawo okufutyanga amawanga ga bannammwe ng'ate mwagalumba. Bwe genda ewammwe ovuma ab'ewammwe. Kati waliwo omusajja musiraamu asomesa abantu okuwasa abantu ab'emiziro gyabwe. Kati yawe agamba omuntu okuba n'omuziro akuyita busiriko. Bano okuba n'omuziro si busiriko. Ntago mulabako oyo ndyoke tutuule bulungi mwogereko naawe. Nze ŋŋenda mwogerako kati. Badde simulabangako. Sigenda kwogera ku muntu, ŋŋenda kwogera ku nsomesa gy'asomesa. Ova na leero mutegeere. Buli bw'oba n'omuntu gwe weddira naye omuziro aba mwannyoko. Bw'oba musajja. Ne bw'oba mukazi omulenzi aba mwannyoko. Lwaki? Kaakati oyo seeka abasomesa nti okuwasa omuziroko kibi. Manya ki si kibi. Ye yennyini bw'aba amanyi nti teri kuziza. Ayagale nnyina, ayagale omwana we. Takolayo ekirala kuba teri kuziza. Kuba nze manya atuuse okwagala nnyina bw'aba ayagala. Ayagale n'omwana we ayina baazaala kuba bamanyi n'okuwasa ababiri mweki. Osinga okudda ku bika byaffe Bivoola. Awasa omwana we tayonoona ebintu ayagale ne nnyina kuba waali. Tutegeere nti ye takola ki taziza. Omuntu yatandika ddi okweddira. Nze nja tandika ku wange kansonyi ow'olugave. Ndugwe yasooka bamutanga Ssebuko. Ssebuko yazaala abaana 17. Abaana 17 be bayita amasiga g'ekika ky'olugave. Tukwatagana. Amasiga ge gazaala be bayita emituba. Emituba gye gizaala ennyiriri. Ennyiriri gye zizaala empya. Empya ze zizaala ennyumba. Ennyumba ze zizaala abazzukulu y'omuntu taba muganda wo. N'olwayo mulabye ng'asomesa ow'ensenene yaziridde. Gwe wasa omwana wo n'ennyoko tebakuzira. Ffe tuzize emiziro gwe nga bomanyi nti tebaziza. Gwe maama wo waali tajja kusaba na ssente. Gwe mwewasize. N'omwana wo waali tewali ajja kusaba. Oba okuziza tekuliyo bw'oba owasa kw'abo ababiri. Mzee.
kale kasoke nkumuze mukatono nyonga kugamba ko kutegeza ko kuba kanyanya pound shop store bano baleta ebintu nga bava mugwanga lya US ene babileta mugwanga lya Uganda engoye engato ne electronics mune bintu byo nene bigwa mukowe elyo osero kupata kuba kunamba lwa swa screen wagenda kanyanya pound shop store asaidiza wali eliku kanyanya police post oba kuna Maso Road ja kupata ngo sinkana chifecho ofune ebya ebyambale ebyo mungeri emu obendala mukuru edi jagwe ali mugwanga lya USA yantegeza ko na ngamba abayidira maso I'm going to go to the United States of America. Nerero tani sese uliwa kaya nwa gamba. Muyuke mjigala kakalaamu. Katilo gabiyo. Uganda sasura habari uo. Kubanga tujibanja bintu binji. Tubanjo tusajida kubintu. Ya gabe laka indike tuwa wanaba za jipune. Aje. Aje tujisale tujilira wa sumu wa namba. Kale. South Africa wa 15 mwezi gwe 10 Lydia Jasmine ajama chipo cha mama chita copan mix ronjo kuingira wandi bisatu wandi bitano wandi 15 vya ipute bonjalo kubuza kama tupe South Africa bonna ali wa mami bambi linya la kwali mvude mu mutwe waye ali angamba maina kuzino sebo baba bakwe yanjulira nga bagalo kubuza ko bagamba yenze gundi mutabani wa Mzee Magala mwami ono baya ngambi ba muganda wa ni lwa kuba DS manyo berwa yangambi babira kwano ku kyalo bunyaka namuyitani banna irinya livude mu mutwe nenga ali South Africa yangambi muganda wa Mzee Magala Mzee Magala ya mzala muganda nedambwa mwina ko Luganda anti wale ojeja wange mwami ali abamtanga Efraim Magala iranze ne unyo mtu agamba anti omuyo kuri omuziro si kibi ojeja Peter Maribaga kati wali ujeja wangu wali yawe Efraim Magala wali mwami ba mitasema kula fena wano tuwa ine chika wa mu watu edilo mzirogo moro kwa tuwe tutegela lwachi tuinebika lwachi tuhubie dila na yomu nto gamo mtu wali yomu ziwe chabula lunyo yeye njini yaba siriku yeye njini musiriku haba na mulu tadiawe demirimu yeita King Solo Uganda muyimbi nenga ali mu South Africa aine dinyeria wa neja dalalia akwe audio sijazi playing as another aha kakati tubade twogera ku baganda bwebe kuba mu omuliro kakati na masoli bwa malofumbirwa nono na signing takadie makerere ne awo ne tudando za murukumi ruenda na mumwenda ne baba wakajayo ka baganda go ya boycott yibaita namba munana boycott namba munana ya yagena ni kati kilo no ana mwenda yagena ni kati kilo wa mala yali Ernest Kawalia kagwa ne baleta sugundi kuba yali obwa kati kilo ngena kuzo mwezi mwenda December Paulo Neri Kavuma yali obwa kati kilo nga mwenda December lukumirenda ana mwenda na jabu tuka ino kwa tano mwesa tu hakati tabweva matano mwesa tunga kubalaza anga satu ogwe kumi na ogumo bawangangusa Kabaka Mutesa bamutwala mu bunganganguse ate era olunaku lwe lumu olwo lwa baraza omwana wa Daudi Chwandoza oba yali wa kusatu nafa Victoria Beatrice Mpologoma yali yazaalibwa 2 December 1922 nafa mu 1953 nga ina emyaka asatu giba asatu mwesatu netufuna ebyongobero bibiri tuba tufuna ebyongobero bibiri katikiro navaako bwavaako oyo ne baleka Mikayiri Kintu na Mikayiri Kintu bali bamuzaala unakaseka emifunya n'alya n'afuga 1909 najja kupaka 1909 naliwo wakati awo katikiro Paulo Nedi Kavuma natuka 5-3 ono nafuga 5 lwaki ate mulaba ku myaka 9 najja paka mu 1909 nkaga mwena ne tufuna kati kila kya soso ko we byewunyo jo wasima yanja nkanji kati kile ya soko okubera kati kilo ku myaka 3 mugumu neno no muto okwatiriza mu nsonga bweziti za kati kile
Mbadira njagala tufuneyo omwaganya. Tuddeyo ke mabega. Waliwo ebiri mu kugezaako kwata bitambula mu kaseera kano. Abaana ba Kintu balabika okubanga batandise wano ne wali. Abamu bagamba Katikkiro bamuyisizaamu amaaso, abantu bagamba Mama Nabagereka bamuyisizaamu amaaso. Bingi bigezaako kwata bitambula awo mu ngeri emu binda. Abamu ne bagamba nti bane munaatera okulaga obutali bumativu bwammwe, musobola okukola bwe muti ne bwe muti naye nti kasamutavuula maama oba Katikkiro. Nga tuzzayo ke mabega. Abasinga bentera okulaba bagamba nti nze bukyabeerawo. Sirabangako Ssaabasajja Kabaka nga muyisizaamu amaaso nga bamulabye mu kamwa. Sirabangako Katikkiro kuba Katikkiro bagamba ye Kabaka we wabweru tebamuyisaamu kamwa. Maama Nabagereka oba mukyala wa Kabaka tebamuyisangamu maaso ebbanga lyonna. Lwaki ku mulembe guno? Kaakati nga tuzzeeko eri mbadde nkyayogera ku Joas Mayanja Nkanji. Yali oba Katikkiro ku myaka 3 mugumu. Nga talina na mukyala. Naye Katikkiro akyasoose okubulya nga muwuulu. Kaakati n'abeerako paka bwe twafuna ebizibu mu 24 ogw'okutaano 1996 paka mu 93 lwawadde 94 lwawaddeyo ddamula kujoba kugundi Oweekitiibwa Mulwanya muli Ssemwogerere n'abeera Katikkiro. Awo ne tujja ku Ssemwogerere bw'avuddeko twafunako Dan Muliika n'avaako yakola omwaka gumu ne tufuna yakolanga nga Katikkiro Emmanuel Ssendawula. Oyo bw'avaawo ne tufuna Oweekitiibwa JB Walusimbi. Ne kakati kuba mbadde nzija ntuuke ku ono Charles Peter Mayiga nga 12 ogw'okutaano 2013. Kakati abantu bonna abalaga obutali bumativu batuufu nnyo nze mbawagira. Okulaga obutali buki? Naye nze kye mpakanya endaga gye babulagamu. Omanye ekintu kyonna kisobola okuba ekituufu mu budde obutuufu, ku muntu omutuufu, ku ssaawa entuufu. Ekintu kyonna kiba ekikyamu ku muntu omukyamu, mu budde obukyamu, n'ani akireeta. Kakati abantu bonna abalaga obutali mumativu babulaga mu mbeera mbi. Kati obuntu okulaga obutali bumativu ng'ogenda vuma muntu omutemba okulaga obutali bumativu. Okulaga obutali bumativu nga olumba omukyala w'oli, omwana w'oli ne Katikkiro ng'omuntu eri nsonga emuvumya. Nze mbadde kye ndowooza abantu bonna balaga obutali bumativu obw'ekigunjufu. Nze nyinza okugamba mu 1999 waliwo akajagala teri yavuma Katikkiro era teri yavuma Kabaka. Baali bantu balwanira besunsulira eppamba, betundira emmwanyi n'ebikutaba bisigaze. Naye abantu baalaga kati kankulage babitwala. Naye abantu baasituka 10 years ne bagenda mu maaso g'olubiri. Omanyi mu 1999 abantu 15 kye kitegeeza? Baabeerawo naye tewali gwe baavuma, tewali gwe. Naye kati omuntu bw'olaga obutali bumativu ng'ovuma omuntu kifu ate kibyefuula gwe ofuuse ekivuma. Kakati nze nina ekizibu, entegeera yange ey'ebintu ndala. Nze omu ku basinga okwagala Ssaabasajja. Nze ne Katikkiro mwagala. Nze bisigadde byo kubanga tojja kwagala Ssaabasajja. Ogaane kwagala Katikkiro gwe yakuwa. Wabaawo ekijja okukontana ne kinnaakyo ku bintu bibiri oba otegeezaako ekimu okuba nti ne Kabaka yennyini naye tomwagala. Kubanga nze ntera okugamba abantu nti kasita obuuka akantu kali ebidiridde byonna bindekere. Bw'oba oyagala Kabaka yenna gwe yakuba mukkirize paka lwanaasiima alonde gw'oyagala. Nebino ebisigadde bijja kutunyiga naye nga tojja bikola ki? Nze nabeerako mu maka nga sinze mwana wamu naye nga njagala nnyo bampa omutwe naye ne bampanga ekyenkira nga nakyo ndaba bakoze kyamaanyi mani bwe bataanimpadde nali nja kuguma. Nagwe okugamba nti ojja vuma Katikkiro ng'oyagala Kabaka tekisoboka. Wabaawo ekitali kituufu, teri muntu ayagala Kabaka kino ani kyemanyi nange mugenda kunvuma. Abantu kye bataagala ge mazima. Nze mbadde njagala ebintu bino bibiri tubyawule. Batuba twagala Buganda ebeerewo tujje obwakabaka mu by'obufuzi
tujja obwakabaka mu bibiina by'obufuzi. Nze ky'ova olaba. Nze tali munnabyabufuzi ajja wano n'agaana kusaba kalulu, nze ne muga tosaba. Bw'ojja ng'oli wa kibiina bwe kiri ng'osaba bwe bakuliza nga bakuwa. Ne nze akange ntunda katunde kubanga nze nzikiriza Kabaka atalina kibiina mwakola ki? Mwagwa kati nze bw'otompa ssente sikuwa. Kati bakufuga tobamanyi ofugibwa Ssaabasajja. Mbamanyi. Gavumenti eriko njikola ki? Njimanyi. Na nze kyempakanya ye muntu agamba nti ayagala Kabaka. Nadda Kabaka na ku Katikkiro n'avuma. N'avuma n'Abagereka. N'avuma Ssanga lya Mbogo. N'ovuma abaana b'oli. Omanyi Omuganda yagamba anaakujja emize. Ageya kitaawo ne nnyoko ng'owulira. Bannanga obwagazi bwonna obususse. Muyinza obutanyuma. Kakati nze ntera okubeera awo ne tutunulira Kabaka ng'omuntu. Kabaka waffe nga Kabaka. Naye kye tutasooka kulowoozaako, ye Kabaka ayinayo abamuvunaanyizibwako baffe tumuvunaanyizibwako. Bali tukkirize. Kabaka waffe ayina ekiti mw'abeera nga Kabaka. Naye waliwo Kabaka lw'abeera nga ye Ronald Muwenda Mutebi mujja kuyoma ne kye ŋŋenda okwogera. Kabaka mwana wa Sir Edward. Frederick Patrick William wa Mutesa. Mutesa yali azaalibwa Daudi Chwa. Daudi Chwa yazaala abaana 36. Abaana 36 nga kuliko abambejja 16. Nga kuliko abalangira 90. Daudi Chwa yasooka n'azaala abaana abawala bokka 3 ndoza be yasooka. Yazaala abaana 36. Ekumi n'omukaaga bawala abiri ba ekumi n'omukaaga bambejja abiri balangira. Yasooka zaala Evaliini Aleese Nassolo ng'ennaku z'omwezi 6 ogwokubiri 1915. Awo n'addako n'azaala Yuniya Kagere nga 18 ogw'omunaana 1915. 16. Awamu bonna bw'otunuulira famire y'abantu 16 36 baba ba kikaba kyani kya Edward kya Ronald Muwenda Mutebi. Tukwatagana. Kaakati owookuna yazaala Nassimbwa. Yazaala bamwitanga Nassimbwa. Gertrude Tebatagwawe banaakulya muzaala 3 June 1919. Awo n'azaala George William Mawanda Chwa nga 10 January 1919. Tukwatagana. Abo bonna abantu baluganda baani? Baba bataata ba Mutebi. Yazaala Margaret Lwantale. Tukwatagana. Yamuzaala nga 13 June 1922. Abo oyo wa mukaaga omuntu gw'oyagala okulwanirira batwale mu ddwaliro nga gw'omulwanirira toli mu mbejja toli mulangira. Kaakati awo n'azaala Victoria Beatrice Mpologoma bamuzaala 21 Oktoba 1922. Yoli yafa nga bawaŋŋangusizza Mutesa nga 3 ogw'11 1953. Tukwatagana. Kutuka pressure. Yafuna pressure n'afa. Oyo taba wa musanvu. Aba wa munaana omwenda ye Robert Ssekamaanya yamuzaala. Robert Ssekamaanya yamuzaala nga 17 November 1922. Abo wa mwenda oyagala kulwanirira muntu ayina bataata be ne bassengaabwe baba muki? N'azaala Edison Nabweteme oyo abamwannyina abasenga wani wa Kabaka Mutebi. Tukwatagana.
Abo balangira abaana ba Dawudi Chwa na Bambeja. Tukwatagana. Oya takona. Tukwatagana. Omwana wo we 11 ye David William Walugembe. David William Walugembe yazalibwa 22. Abiri mu biri ogwokusatu. Lukumenda abiri mu gumu. Oyo wa 11. Ne bazaala owe 12 Elizabeth Mary. Bukada Nakamanya nga 11 ogw'omusanvu 1923. Oyo wa 12 nsa na 2. Ne bazaala owe 13. Bamuzaala bamuta waswa lumansi bamuzaala 19 bamuzaala 17 ogwokusatu 1924 babazaala balongo tukwatagana abo si bwe baba bawuze 13 anti omulongo Baba babiri. Tukwatagana. Owe 14 je yalina kalema nabaloga. Tukwatagana. Bamuzaala 21 ogw'omusanvu 1924. Awo ne tuzaako Victoria Aleese Mmere nabaloga 1924 yewe 14 kakati ne bazaala owe 15 ye Edward Frederick Patrick William Maguru Nyondo Luwangula Kimera Mutesa wa 15 ngenda kuzo mwezi 19 November oba ogwo 19/1924 abo betusose 15 baba batata na basenga ba Kabaka tukwatagana ne tudda kuwe 16 yali onafuka saba sajja nafuka Kabaka balite bantu ya dogu bonna balangira na bambeja kati nazaalo we 16 na bachwa na muzaala mu 1925 nazaalo we 17 ne bamuzaala owe 17 bamutanga enule kalema waswa abo bazaalibwa abaana aba babiri enule kalema waswa bamuzaala 8 apuli 1924 bamuzaala apuli 1925 bazaala balongo ne tuddako sepiriya luswata sepiriya luswata bamuzaala Daniel Swata yazalibwa 2 ogw'okutaano 1925 tukwatagana ne tuddako Richard Rumama yazalibwa 26 Septemba 1925 ne kuddako James Sekanyo yazalibwa 19 oyambuzemu Sekanyo James yetu likuvamika James Sekanyo yazalibwa nya January 26 ne tuddako Daniel Mwanga Basamula yazaalibwa 25 February 1927 awe tuli mu baana baweze 10 18 Augustine tebatagwa tebandeke yazaalibwa 23 apuli 1927 abo bonna baana ba Dawudi kyo nazaala Yusuf Suna nazaala John Kriston Lukanga nazaala Nesfor Juko nazaala Abati Kamanya nazaala Mulondo nazaala
David Alexander Simbwa ngabiri Munye ogwo kusatu kumwenda satu mwena nasembyayo Esteri Komazi nazaalwa abiri mu bbiri February 1935 aho wenyini natandika okufuna obuzibu nga atandise okukosefu yafuna ebizibu bya East Africa Community ogigatta ku Buganda bigenda okufundikira African Community erije twasokedde okugatta Buganda ku East African Community naye nga ababuuza yo Buganda ekifo kyayo kiririddawa era kati gwe kirabirawo nti okuva mu 1935 tuuka 1939 teyazaalawo mwana n'omu yali mu bizibu nti omuntu ayagala Kabaka bamutwala ebweru ow'emyaka 67 nga si kasiru gwe wennyini oba n'ekizibu omanyi kya kitegeeza omuntu okuba n'emyaka 67 omanyi abaana babakulu emyaka gye babaamu kaali ekintu kye njagala abantu bategeere Kabaka tumujje kuba nti Kabaka alina obudde bwe nga muntu ng'era atuula n'abaana be n'abagaba bantu ale kakati abantu n'ekirala kye njagala ekintu kino banne batyo tebakisusa omuntu okutwala e London tekigaana muntu kufa mukimanyi nti waliwo n'ali e London yafudde olwaleero mukimanyi nti waliwo ali e Bungereza yafudde bagamba nti wabeerawo obusobozi obusukkirirwamu kituufu weebuli bwe bubanga nabo bafiirwa abaabwe lwaki tulowooza nti owaffe bwe bamujjanjabira na tawona alina kubonera bweru ye nsibu kyebaawo bakabaka bemeka be baabagamba nti balina obatwala ebweru bajjanjaba bwe kibanga nako kalombolombo tukategeere nakino njakitegeere baganda bannange njagala tukitegeere nti Kabaka yassaawo akalombolombo oba okukamenya Kabaka ono yamenya akalombolombo ka nnaku era teyabeerako na nnaku Kabaka ono yayitako mukanga ddawo emirundi ebiri waliwo omugagulyawo osanga ba traffic Kabaka yali tawuyitamu yali tawuyitamu emirundi ebiri Kabaka akatoga akalyawo Kabaka bwe yagendanga bwati ng'anoonya gyayita oba ayita baamunaani kanaagwe w'obulenzi oba ayita bwati kiwoko n'agenda agwe katikamu naye Kabaka yakikolako n'akimenya waliwo omusamo gwe bayita kangadda nga gukanga akomawo kati bakabaka bonna ono yasooso kikola ne bw'aba nga akalomo nedda yasalawo yennyini buwangwa obuteekawo oba obumenya kati Kabaka bw'omulagira agende ebweru ng'olinga alagira omwana ow'emyaka 5 n'olukano okuma katikkiro tebasaba okusaba ate tekuba bwe kutyo naawe twawule okulagira twawule okuvvoola n'okusaba twawule n'obwagazi n'okuvuma tukwatagana omuntu osobola omunnyonnyola mu buntu n'ategeera naye ekyovuma bane mukireke bane ekintu ky'okuvuma kisusse temuvuma bantu ate gwe n'ogamba oli Muganda ate n'ovuma Muganda munno kuba Kabaka aba Muganda manya katikkiro aba Muganda ekikuvumya katikkiro kiki ninaabagereka mukyala yeddira musu oba ovumye Muganda muno kikola amakulu nze mbadde njagala ekirungi tusigale nga kirungi Kabaka aba yeetaaga obwejjanjaba Kabaka ayina abaana Kabaka ayina ekika kye tetujja kulowooza nti ffe baakulembera ffe tulina ossalawo bwe tujja ssalawo omanyinze abantu mbalaba abantu babeera n'emikwano gyabwe Kabaka tuli mikwano gye ne bannange obuyinza obwenkomeredde ye yennyini yabuyina katikkiro talina buyinza bwankomeredde bubagula Kabaka omanyi okubagula kubagula omuntu ateetegese nkutwala nedda mana omuntu ow'emyaka 67 tabayombya era tabavumya munnammwe era tabavumya bantu Kabaka bw'obala abantu 36 abaana baganda ba kitaawe tujjeko omu asigaza 7 mwaba mujja kizuula ng'alina ekika ekinene ekisinga naawe ayomba bamutwala ebweru omanyi abantu 36 famire beevuddemu banene kati nedda ne Kabaka Edward Mutesa yazaala abaana 17 njako Kabaka 16 ba kika kya Kabaka wasajja ali wali nze ngende nvuma omuntu nti atwale Kabaka ebweru bannange byemukola tubyagala ne mubikola olumu mu bukyamu ovuma omuntu kibi temuvuma bannammwe
mula tebasera kera ku machane balangira lunako ndiro no lwako lwakwete kamu kanzu tuolekere tugende vuma omuntu saba sanje atwali kutogenda nze sigenda ngangenda vuma sisobola ngali akati nzobugunjufu bwennina sobola okulaga obutali bumativu bwange eri abantu nga sibavumi nga munnyonnyodde naye kintu kuvuma sekyovaola ba nyomba nnyo ne seeka Avoola ebiziro gyaffe naye mu byafaayo emabega bakatikkiro bameka abazze balumbibwa abantu direct era bava ku ki bakatikkiro betuma tutandikire ku Martin Luther nsibirwa ndukunulendaana mugumu okufumbiza Dulusira Namaganda ire namufumbiza Peter Simon Kigozi naddamu era ye muntu yo baamutemula baamukuba masasi ndiye amukuba amasasi mpisito yaliwo George Senka tukayaga mukuba George William Senka tukayaga asula naye ogera noko garanti yezaga kubi baamukwata nabagamba chenko zenji koze ensendi nzijukira bao mama baamukwata ne bamuboze omusanga emyezi esatu era ne bamusakala banga abiri mu bbiri December 1995 kakati Abaganda Kabaka mu okubanga mukoowu Kabaka nno talwala bagamba akooye bwabanga mukoowu naye tuvumira ku Katikkiro okulekanga naawe avuma Katikkiro olina kicyo kirala ate mwe muddira ebyobufuzi namwegatta mu Bwakabaka ebyobufuzi bwemutabijja mu Bwakabaka mwe mwenyini mwe mugenda okubwettira kubanga kati omuntu nonganti oyagala Kabaka ate n'ovuma Katikkiro oyagala nze n'ovuma mukyala wange oba otegeeza ki kuyiseemu eggaali bagiyita kuyisaamu eggaali mu lulimi lwange muleke nammwe ebintu ebimu bireke kubanga mbabuulire teri atayagala Kabaka nze kyenkakasa naye okuvuma n'owebula Nnaabagereka n'owebula Ssanga lya Mbogo n'owebula naye mumanyi Ssanga lya Mbogo emyaka gyayina ayina emyaka abiri mu gumu kuba bamuzaala ndooza 11 ogw'omusanvu biri gumu sitakyali muntu w'emyaka abiri mu ogumu aba yeetegeerera ye byayagala byakola tavumya muntu kati olumbe ne Ssemakookiro wa myaka naye 11 ndoanti oba okoze bive manyi waliwo omusajja omu yabeeranga malanga ng'akola nnyo ebyambyone abantu abagamba Kabaka omutwala ebiro byeboogera byandibadde bituufu naye Omuganda yagamba ensibambi edibya mutere temuvuma bannammwe kuba bijja kutuuka Kabaka asuuke nga takyali mukoowu hajja eri bewavuma ogenda bagamba oti omanyi Omuganda yagamba atejjusizza atayogedde asirise teyejjusa naye okusirika si kulungi n'okulaga obulamativu si kibi naye obulaza otya nze kyenandirowoozeza kyekibi endaga gye babulagamu nzekyenywa era oli ajja kubuuza ati gwe ngani bali enganzi Omuganda alumirira Obwakabaka bwetunaaba tubukuuma nga twagala namuno tudde ku ntikko tujje ebyobufuzi tujje ebibiina by'obufuzi mu Bwakabaka bwaffe mu nnono zaffe mu buvo bwaffe n'obuddo twogere ekintu kimu Bwakabaka ate Kabaka tetujja kumulagira jjanjabwe nga ye ng'omuntu tannasalawo teri ajja mubagula gwe n'obona oyogera n'ovumirako abantu bameka bameka kakati n'emmotoka ebayombya emmotoka okuva mu 1998 baakola emmotoka 92 oli n'agiddaabiriza tugirabirengako nayo neyombya omuntu kati nnyini yo bamugamba emmotoka etuuse ye tannagaana kati ate gwe n'oyomba atagenda n'agituulamu tola nti ekyo si kirungi muntu obanze ngenda n'endowooza obone oli naye aba alina kyayisaawo buyisa nayeeteeka ku kino kubanga Omuganda yagamba nti gambo bi wamwenga alisanga ku mwoyo ebane nze mbadde ndowooza okulaga obutali bumativu Kabaka bamutwali bamujjanjabe tubyogere mu buntu muntu asobola okuwulira ng'omugambye mu buki mu buntu nze ndaba wano nabeeranga ne mukoddomi wange oyo mukolubega nga mugamba ne mugamba kino bweki naga tokola kino tokola kino yakwatanga n'essente nankolera akabokisi yayokya akadomola n'akasalako nanga nsuulenga mu ssente naye lumu naate mufo kyosuulamu najjanga mu bujja nazisanga nga era yanyinyonyeranga bunnyonnyozi
okunnyonnyola kusobola okutegeeza omuntu ky'otegeeza n'obuyinike bw'okola ki naye okuvuma kususe bambi temuvuma bannammwe negwe weeteeke mu kifaananyi kyo nga gwe bavuma weeteeke mu kifaananyi kyo omwana wo gwe bavuma weeteeke mu kifaananyi kyo nga ta bani ne Kabaka ayina abaana bani ne Katikkiro ayina abaana takoma ku kuba na baana ate ayina ne bakoddomi be abaawasa takoma kuba n'ekyo ayina n'abaana be tukwatagana abaana bazaala baba baana bange bampita kojja tukwatagana abantu abaana kojja wange bazaala be bayita bakizibwe baffe nkwatagana abaana kojja bazaala be baba bakizibwe bo kati nze abaana senga bazaala baba baana bange okitegedde kale mama fina yatusuubiza okudda ndowooza akomawo ncya era nja kubankuwa obubaka obusembe ba wiiki ejja lwetunasanga wano ekikaali ng'okisibye ate nebide yambi yina omu banaade bampalana sijja kulaba wano muntu ade tambuuza mama fina ze ayinikiza asaawa embaliga nza nja kuba wali ku mulyango ngenda mutegekera wali emmanga abantu gomanyi abantu abeesuza okulaba mama fina tusobola okubeera wano kuba nekyo kyenyini kiba kisaakaate abantu mama fina abantu bakwesunze naye nange tewali akwesunze kusinga nze nange nkwesunze nnyo munanyama ne mukyusakyusako ku lulimi oluluwa lulimu akola si bulungi n'enduga kimu bibiri mizimu kimu bibiri misambwa kimu bibiri nanti erabye birungi era mama fina ye mukulembeze w'obuwangwa n'ennono mwemugwa omuzimu amayembe ebiteega ekitambo nyabindi buli kyomanyi nga mpeo kati abo bafube bagenda okitegedde bebakaza engoye olozikala tolabye bwebazaanudde zimaze okukala kakati olaba mama fiina nkwesunga nange okulaba njatumira ku mukwano gwange bamuta Kayongo Samuel omulaba bamuta Wamala abaganda ensonyi James gyoyo mukwano gwange gwenkugambye mwami Kaloke Steven kutumiddeko tumire ne mukyala Jack Kizito nkutumiddeko omwami yali wano Nduga nkutumiddeko tumira ku mukoddomi wange Lwega George William Kawoyas Badiru mbatumiddeko kuba mu bulamu nalina mikwano gyange bataano kwakafaako babiri nensigaza basatu Mzee Lwega tujja kukola yokosho yesaidi yinga wenakusuubiza katulinde olunaku lunatiri tumira muko Lwega mwami Senyama David akola ku kyuma awe emmanga kutumiddeko tumira waliwo omwami mukwano gwange bamuyita Saalongo Mmande abeera Masaka ekinoni tewaliyo lunaku lwemba ku kintu nga ye takiwakanya naye ekizibu kya Saalongo agenda okufundikira ng'ategedde ekituufu era naŋŋamba awo nsinze ntumirako n'omwami omulala bamuyita Jamiiro musuubuzi wa mwanyi Jamiiro bulwala bakamusanyusiza n'akubira essimu Magala tera okunjiregera yali asibyo naga sinza sisobola kubajugira nzimenju yamategula nga nsobola bubeera kati yagaa ate nga ntunda n'amenvu nga batwale naga tosobola kubanga wazimenju nze Jamiiro nsula mu nju yamategula ate naawe ogizibe munemuga nemuleeta agenulanga mutuufu kwegali banaye kangambe n'abantu n'omukazi eyankubirako jjuzaawo Mzee Magala oba mwagala mutwala mulowooza oba kiki simanyi mukyala yankubira essimu nangamba tabuziza takoze eki njagala namba ya Magala ne mugamba gwani nadata niko kumbuza ebintu tebitategerekeka nze mpa njagala kwogera naye biki ne magamba omwami ono ngaali wano enamba ya jingano jigaba kyekisookera ddala ayina ensonga ze muntu mukulu era ayina ensonga lwaki yakola ki yagaana omukyala we nakimugamba n'agamba twala eri olabika oyagala tambulizaako mawulire go Ova na leero kanangire manager wange. Ye mwami Gerard Lubega bwe mumanyi nga Kakalaamu.
tewaba awo ya kulimba tojja kubako byongamba ebibuka bino okundaba nga tokwataganye na kakalaamu kino kanchiddemu manager wange ye mwami ono kakalaamu gwe mu luzungu gwe bayita kapenso tewaliyo Bible yagandi tewali ajeri kitange oleka nga ayise munze tewali ajeri magala oleka nga ayise mu kakalaamu